production. Kodi abampagira kayimba mbaswiremu ekiyaka lwalwalwa. Kodi abampagira kayimba mbaswiremu ekiyaka lwalwalwa. Nze nja kutakula omuziki paka lwe mulimadira. Ekirinde sokwemba magombe mama. Ababango bamu bakobe nti olali wala. Ati abula engoma abalwaire babuuka. Nze ndi katono mu boderasi ni bwe mumbona. Aye binvaamu obunene bezitowa basebo. Nsooka kusiimala toyo Katonda byagera. Banange zeena netyo olw'ebyo ebinvaamu. Eyo gye nsunganira abangi banenya bwamitwe. Bati mentonirasi obwemba butolangawa. Abandi baleka n'amaka gobeide bambone. Olaleka niyibaawe munumba ku lwamento. Eriyo ekintu banange kinumya omwoyo. Nkirowoozize ibanga kunze kankyogereku. Okuzunganga mu musana kuleimya oti bwaluga. Mbutulonda muntu kumbe tuli kudagira bule. Tujja twalekana nkobye mbuno oyo awamani. Twamuwana kumbe tuli kuleeta bwakapa. Enatunagebye ife lumusenga jesula. Balonzi banange musayina okwetegereza balata. Tulonda nasobola anama n'omunaku ananunula ensi eno nadu n'omuwafu. Tulonda nasobola anama n'omunaku ananunula ensi eno nadu n'omuwafu. Banange ebyobufuzi nga bingemye ennaku. Okulonda kwe twenze nga twidi nti ayina kuyamba. Olutuuka mu ntebe talowooza nakwira. Songa yatufeeranga wano mbu asaba kalulu. Eyewoomyanga mama. Bona bwabitamu abalonzi yeerabira. Niba olifiira ku isimu paaka omukoneku. Ati ndi mu miitingi oluyisi n'obutakugema. Bafenka bwanusu obabona kugedanda. Buli olwakyeire emmotoka batuusa mpyaka. Obululu bwaife bwe tubawa banange buli tuluma. Omuwuddu mukuleke musayina okutwidukiranga. Tubalonda mubeeyo nga twidi mwida kuyamba. Ayo olutuukayo bakobere kutunda ezanda. Kale nsaba kirala omufuzi azira kyayambye. Kanaakayira kutubaleega ekyankone. Twakowa tulonda nasobola anama n'omunaku ananunula ensi eno nadu n'omuwafu. Tulonda nasobola anama n'omunaku ananunula ensi eno nadu n'omuwafu. Leela kakuluno kanaba kantaka. Kuba abasinga bana bateekwa okolola. Kino ekisande kira kutuba binge nandiko. Kuba abasinga obw'obululu bali bwibanga. Tuli kwenda omuntu anama n'otutembeeta. Ategeera embeera ey'omuntu wa wansi. Tolonda muntu lwanusu oyo mwize kumbali. Waira atyanka bigere muwafu taida asobola. Bano banga babinusu abeida kusaawa esembayo. Balonzi banange musayina okubegendereza. Basiiba mu bibuga kutalaga mawanga babula. Ayo obululu olukonko namale batwidukira. Kobera ku mwino dirasi asibwire. Afulu weebusoka singa okulomboda. Bakakwamba bwaine kuleka ndire yebulanga. Ndete ebindi biri mu katwe kyododo. Nze ndogera mu lwatu tikweka nsonga bana. Oyo kwe kiniziza gye yeetugendo gaire kutwakowa.